Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byemmwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so obisule muguluka oyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Omwagalwa nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko ak'ekitangaala nsaba okole ekikoowe ekya eky'ekibiina kituddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu naye ekikulu kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Bazadde baffe bawanga bituukiridde era ng'ensonga lwaki Mukama waffe taata Mukasa ne maama Namukasa baatuwa akakisa okusobola okubeera nga batulaga ekirabo eky'obulongo mu nnyama sobole okubeera nga kiraga enneema eyo erabika eraga enneema etalabika nti ffenna tulina obulongo era obulongo bwaffe butudde mu ggulu. Ekyatuleeta wano kwe kusobola okubeera nga tujjukira ekitundutundu kyaffe ekyo sobole okubeera nga twambaza twambala ebirungo by'obulongo bwaffe kubanga bazadde baffe bawanga bulutukiridde sobole okubeera nga tuleeta eggulu ku nsi. Omwagalwa zuula obwakatonda bwo olekerawo okubeera ng'onoonyeza Katonda wabweru wo naye otegeere nti yeggwe Katonda olugendo lwo. Weewaawo. Nsaba tukole practice eno wammanga omutukuvu yagimpadde ekiro. Ogenda kukwata emmwanyi 9. Kino I think kigenda kukolebwa eri abo abali mu nnyumba zaabwe kubanga bw'obeera nga oli mu kupangisa nannyini lyo ayinza obutakiraba bulungi. Naye abali mu nnyumba zammwe oba awali awantu nga omuntu gw'opangisaako tajja kukyeraliikirira ku kyo. Kitegera. So ogenda kukwata emmwanyi 9. Atalina mmwanyi ojja kugenda ku masaŋŋanzira amasajja amakubo nga gakurosinzeemu ng'akasaalaba okwo olondewo amayinja 9. Kitegera abatafunye mmwanyi. Then ojje oyimirire mu maaso g'omulyango gwo osse ebikkoowe 9 ebya bulamu. Osse ebikkoowe 9 eby'obulamu bya bulamu. Ng'omaliriza laba ekitangaala ekya zaabu nga kiva waggulu kikuyingira. Kimale kiyingire mu maama Nattimba. Kimale kiyingire mu maama Nattimba naye nga kijjudde omubiri gwo gwonna. Ng'omaliriza okukola ekyo, weetooloole enju yo nga okomawo ku mulyango awo emirundi 9. Weetooloole emirundi 9. Ng'omaze okwetooloola emirundi 9, ddira emmwanyi era ng'ozikutte mu ngalo ozirabe nga zaaka zaakako omuliro gwa kakoba ow'amazzi. Olangirire ogambe nti gano ge mayengo agalongoosa oluggya lwange. Okuva olunaku olwaleero emyoyo egy'ekizikiza gyonna egibadde mu luggya lwange ne mu nju yange Emyoyo egyo ngiggyamu n'ekizikiza kyonna. Nzijuza ekitangaala eky'okwagala okutukuvu kijjule oluggya lwange weppo n'amaka gange. Era oluggya lwange lwanirizenga emyoyo gyokka emirungi. Egyo egitudde mu kwagala gye gibeeranga giyitanga mu luggi luno. Egy'ekizikiza ngigobera wala. Nnyaniriza era nga nnongoosa ebyo byonna ebitasaanidde mu lugendo lwange bifulume. Era mbeere nga buli we nnyingira mu luggi luno mbeere nga ntukuzibwa era mbeere bumu wamu n'obutukuvu. Nsobole okubeera nga ntambulira mu katiba ak'omulongo wange. Kati teebereza oluggi nga luyakaayakana zaabu lwonna. Then okwate emmwanyi ezo ozikanyuge mu luggi ziyingire mu nju. Ozirekemu oba amayinja ogalekemu gabeeremu obutakka wansi wa ssaawa 24. Weewaawo. So practice eno ejja tuyamba nnyo okusobola okubeera nga twetereeza. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, emisuwa gyammwe gitandise okubeera nga giteekebwako amayengo okubeera nga giyamba omubiri gwammwe okukyusibwa okudda ku mitendera egy'ensi eya waggulu. Abaagalwa, obugombe bwe muwulira mu matu gammwe wamu n'ennakanyama wamu n'ebinywa byammwe okubeera nga bibaluma, ekirala n'okubeera nga okwebaka kwammwe kukyusekyuse wamu n'empulira yammwe nga muwulira oba empulizo zammwe nga muwulira ziyuugayuuga, n'okubeera nga n'obwongo bwammwe buyina engeri ey'okwerabiralabiramu, n'okubeera nga okyuka mu ngeri y'okulya. Abaagalwa, bino byonna bubonero obw'amanyisibwa gammwe okubeera nga waliwo enkyukakyuka eziri munda yammwe. Mu ngeri eno mwetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga mwerabirira, mwekwate bulungi kati. Mukitegera? Mwerabirire bulungi nga muyita mu byonna bye muyitamu, nga muyogerezaganya wamu n'omulongo wammwe, nga muwulira era nga mwesiga eddoboozi eriva munda yammwe, nga mwesiga ssenga w'omutima gwammwe. Abaagalwa, ye mmwe baluŋŋamya b'olugendo lwammwe abasinga okusinga ebitonde byonna. Mukitegera? Okuluŋŋamisibwa kwonna okuva wabweru kuyina kubeera kwakubiri, naye okusooka kwe kw'omundaayo. Mukitegera? Mu ngeri eno oyina okufumiitiriza nga tonnaba kubeera nga olondawo ebyo byonna ebivudde wabweru wo, olabe nga bikkaanya wamu n'obutukuvu obutudde mundaayo. We kibeera nga kikuyimusa, omwagalwa, kikkirize. We kibeera nga tekikuyimusa, omwagalwa, kijje mu kkubo lyo. Abaagalwa, waliwo ebintu bingi ebigenda mu maaso mu kadde kano, era nga kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga muyiga engeri gye mwejjamu n'okugobaganya amayengo gonna ag'emitendera egy'ensi eya wansi. Kasita mulaba nga gatandise okubeera nga gazimbagatana eri ensi yammwe mu ngeri ey'obutonzi, kano ke kaddako okusobola okubeera nga muleeta amaanyi gammwe ag'obulwanyi bwammwe obutudde munda yammwe. Mukitegera? Obulwanyi obwo bwatendekebwa okumala olugendo lwammwe bonna mu bujjajja bwammwe, era nga mwakkiriza okusobola okubeera nga mujja wano okumaliriza n'obutakkaanya n'ebyo ebigenda mu maaso ku nsi eno. Mukitegera? Abaagalwa, mwajja okusobola okubeera nga mumenya n'okusaanyaawo enkola zonna ezaali zaateekebwa ku nsi eno. Naye mu kumenya enkola zino temwajja kubeera nga muguguba. Ekyabaleeta kwe kubeera nga temukkiriza nkola ezo ez'obukenuzi okubeera nga ziyingira eri olugendo lwammwe. Naye mmwe musalewo muyingire mu maanyi gammwe ag'omunda musobole okubeera nga muvaamu ekitangaala ekyo ekikola omulimu n'okutonda ensi empya nga musinziira mu bbanga eritudde mu nda yammwe. Ku luuyi olulala, abaagalwa, muli kugattaganya amayengo amaggya agakyeyongera okubeera nga gajja okubeera nga gabawanirira. Mukitegera? Kino kibayamba okusobola okubeera nga muyambala akatiba kammwe akaddala. Era nga kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga muyimirira bwa ntoogo mu maanyi gammwe, musobole okubeera nga mwaŋŋanga n'okufuna entegeera eno. Mukitegera? Mweggyemu ebyo byonna ebitakyabaweereza, kibasoboseze okusobola okubeera nga mutonda ensi empya. Muggyeeyo omuzimu gwammwe ogw'obulwanyi mu kitangaala ogwo ogutudde mu nda yammwe, okusobola okubeera nga gwaŋŋanga ebyo byonna ebibasoomooza mu lugendo lwammwe. Mukitegera? Buli we onaakola kino, omwagalwa, buli kitundutundu eky'ekikula kyo kijja kubeera ky'amaanyi, ojja kubeera mugezi, ojja kubeera omufunyi. Omufunyi oyo asinziira mu nsi ey'omunda n'atonda ensi eyawabweru. Abaagalwa, omanyi bulungi nti mu mutima gwo weeguli okubeera nga guweereza ggwe n'okuweereza abalala. Mu ngeri eno tokkiriza mmeeme eyo kubeera nga ekujja ku ddemeeza eryo weekuleetera amayengo n'ekufukirira amayengo ag'okutya, kubanga naye emmeeme eyo weeri okubeera nga eweereza. Kitegera? Gubeera omutima gwo, kubanga omutima gwo guli kuweereza mu kwagala. Kitegera? Ogezeeko okulaba nga mukadde kano oggalawo emmeeme eyo, okkirize omutima gwo gukuluŋŋamye, omanye nti oli w'amaanyi, era omanye nti olina obusobozi okukkiriza ekikula kye ekya ddala, oteeke essira ku ebyo bye weetaaga okubeera nga bikuweereza mu lugendo lwo. Kitegera? Gezaako okulaba ng'ofumiitiriza buli mbeera ekwaŋŋanga mu lugendo lwo, ng'okozesa amazima agatudde mu mutima gwo. Wummula ekimala. Weesiga omutima gwo nti gujja kubeera nga gukubuulira kyonna ekikolwa ky'olina okubeera nga okola mu kadde akatuufu. Abaagalwa, mubeere nga kkapa. Kkapa esobola okwebaka wansi awo naye ng'eri bumu ate n'obutonzi. Mu ngeri eno esobola okwaŋŋanga embeera yonna mu ngeri ey'ekisa era ku sipiidi ey'amaanyi. Kituufu mubeere nga kkapa, abaagalwa. Mubeere nga ekitundu kiri bumu wamu n'ensi yammwe ey'omwoyo, ekitundu nga kiri bumu wamu n'ensi yammwe ey'obwa ssekiriba kya ttaka. Kino kijja baleetera amagezi, kijja baleetera empuliza zammwe okusobola okubeera nga zibeera z'amaanyi. Mubeere beetegefu eri embeera yonna buli kadde. Kibasobozesa okusobola okubeera nga mukkakkanira mu kigumiikiriza kya taata wammwe Kiwanuka mu bw'enjuba. Mukitegera? Mwenna mwajja ku lwa kino. Mukitegera? Nga omuliro nga gukyeyongera okubeera nga gwaka eri ensi eya wabweru. Abaagalwa tuyagala tubazzeemu amaanyi era nga tuyagala tubategeeze nti mumanye nti amazima gammwe gatudde munda yammwe era mubeere n'ebiruubirirwa eby'okubeera n'obuvunaanyizibwa ebyo byonna bye mutonda mu lugendo lwammwe nga mukozesa okwagala n'amaanyi agabatuddemu nga mukozesa n'obwerufu nga mumanya nti buli kintu kyonna ky'osiga ky'okungula. Mukitegera? Mumanye nti buli kintu kyonna ky'okola kigattaganya ku, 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 ku muzimbo ogw'awamu ogukola obumu obw'awamu mu bitonde byonna ebitudde ku sseŋŋendo eno. Kino okimanyi ku nnamuziga y'omutima gwo nti ebitonde eby'ekitangaala biri wano era nga birina nabyo ekibiruubirirwa kye kimu okusobola okubeera nga baggyawo obutali bwetengeredde obwo obwali obwali bwasaanikira sseŋŋendo eno nsobole okubeera nga muggyawo oba tuggyawo awamu ekizikiza ekyali ekyali kyasaanikira ensi eno n'obulamu obutuddemu. Abagalwa, kano kadde ka kweyubula. Luno lwe lugero olw'okweyubula kubanga amagezi ag'ekitangaala gatandise okubeera nga gayinjiwala okusobola okubeera nga gadda mu mitambo ag'omwaliiro gwa Sseŋŋendo na Ttimba. Abaagalwa, kino kye kiruubirwa kyammwe okusobola okubeera nga mugatta ettaffaali mu makyusa agagenda mu maaso. Muwulirize munda mu buziba bwammwe nga mumanyi engeri gye mugattaganya mu kweyubula kw'ebitonde byonna nga mujja okweyubula kuno okuva ku mutendera ogumu okuguzza ku mutendera omulala. Abaagalwa, emitima gyammwe oba omutima gwammwe buli kiseera gumanyi kino. Mukitegera? Era nga omutwe gwo gujja kukugamba nti tewaliwo ky'osobola kubeera ng'okola. Naye omwagalwa tusaba oleme guwuliriza. Ekyo ky'ovaamu ng'ekitangaala kye kirungo eky'obutu eky'ekikula kyo buli kadde era nga kigattaganya ku nkyukakyuka ey'awamu. Abaagalwa muli kwagala. Muli b'amaanyi. Muli magezi mu Katonda. Muli magezi ga Katonda agatudde mu bikolwa mu bikolwa. Mu ngeri eno mulabirire ekyo era mumanye nti kitudde mu buli kitonde kyonna. Mukimanye era mumanye nti mu buziba bw'omutima gwammwe muli ensulo ey'obulamu. Muli ensulo ey'obulamu eyajja wano okusobola okubeera ng'ekomyawo obulamu ku mutendera ogw'ensi eya waggulu. Abaagalwa, yemmwe ensulo ey'ekitangaala etonda ensi empya. Mukozese amaanyi ag'entegeera yammwe okutonda ekyo kye mwetaaga. Abaagalwa, muteebereze ensi eyo etuddemu endabirwamu ey'emitendera egya waggulu. Muteebereze buli kinnoomu ng'akolaganira wamu wamu n'obulamu bwonna nga mwewa ekitiibwa. Muteebereze ensi egabana egabanya era ewanirira obufuusa bw'abaana abato n'okutondebwa kw'ensi empya n'enkola empya ezo ezitondebwa ku lw'obulungi bwammwe mwenna, ku lw'obuyitirivu bw'abaana b'abantu awamu. Mukitegera? Abaagalwa, muteebereze ensi efugibwa nnamuziga w'omutima gwammwe. Muteebereze ensi ekkaanya nga newankubadde muyinza okubeera nga mulina ebintu ebibaawula naye ate nga mukkaanya. Muteebereze ensi ennyonjo eyo etuddemu obulamu okusobola okubeera nga mutambula wonna gye mwetaaga nga temulina kkomo. Mukitegera? Muteebereze obuwangwa oba n'amateeka nga galimu okwewa ekitiibwa n'eddembe. Muteebereze omwaliiro oguwa ekitiibwa buli kitonde kyonna okubeera nga kibeera endabirwamu ey'ensibuko y'obutonzi nga bwe kirina okuba. Abaagalwa, buli kintu kyonna kino kisoboka, kubanga okuyaayaana kwaffe ffenna kwe kumu. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga tudda mu bumu. Abaagalwa, ffenna twetaaga okubeera nga tubeera mumu, kino tukikole. Kano ke kadde ak'okubeera nga tutonda okuyaayaana okwo okw'obumu mu nda yaffe, tusobole okubeera nga buli kinnoomu ku ffe tuvaamu ekitangaala ekyo ekinaatonda ensi empya, kubanga tukisobola. Buli kintu kyonna kye twetaaga kikaalakaala naffe munda. Mukijjukire kino era mumanye nti tuluŋŋamizibwa era muluŋŋamizibwa amateeka ag'olulubaale ago agakola mu ky'osiga ky'okungula, ky'ofaanana ky'oyita. Amateeka gatambulira mu bumu era ne mu bulongo obw'obulongo, obulongo obukontana. Abaagalwa, ebyo bye bifuga emyaliiro oba omwaliiro guno. Mweyongere okubeera n'ekiruubirirwa eky'amaanyi eky'okubeera nga muli bamalirivu. Mubeere abalwanyi ab'ekitangaala, muzze bumu amaanyi gammwe ag'okwagala ng'abaana b'abantu ku Ssengendo Nattimba. Muzzeewo amaanyi aga nnamaddala agatudde mu nda yammwe. Ekyo kye kigenda okubeera nga kigatta ettaffaali ku nsi yammwe. Abagalwa, lwaki temulondako maanyi g'omwoyo wammwe okubeera nga gabakyusa mu kadde kano ak'amakyusa ke mulimu? Mukimanyi nti kisoboka. Mukimanyi nti musobola okuyakaayakana okudda mu katiba kammwe ak'obuzaaliranwa bwammwe. Bwe mubeera nga mukkiriza, mumanye nti muwanirirwa buli kadde. Tusigadde ffe akakiiko ak'ekitangaala akatudde mu nda yammwe. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.